abawagizi ba Muhoozi simanyi bameka naye abamu kuboogerera oyo omusajja omuvubuka bamuyita vubuka no mawe bagamba wabavubuka naye ate si muvubuka naye Muhoozi kyonna kyali bavuddeyo ne bagamba nti bagenda Ruwero Bobi wa njiya gye yabaddeko emabega tubuuza poliisi terror threats zikyaliwo oba teziriwo lindako katono omutamivu agenda Ruwero agenda kusazaamu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ebigambo byayogererayo ebyo byebamusibako nti yali asiga obukyayi mu bantu b'e Ruwero agenda kugezesa maanyi ge kulaba oba abantu abajja ku kampeyini ya Kyagulanyi oba neyasobola okubafuna agenda kukola yoki bigambo ki byagenda okugamba abantu baayo ebyo byatayogera nka eri bannayuganda olwaleero bagezaako okutiisatiisa bannayuganda nti na waliwo abatujju abajja bateka bbomu mu ggwanga erya Uganda ye wagenda okukunganya abantu e Ruwero bakakasiza nti bbomu zaaweddeyo anti batugambye nti abatujju abadde bajja batega bbomu mu Uganda abadde baagala okutta bannansi baabalumbye ebitundu by'e Congo ne babafugaza era okukakana badde abaduumira baamusse kakati ensonga emuwadde amaanyi okugenda bitundu by'e Ruwero kyovula ba Uganda yeewuunyisa nti erika beeyita bannannyiniyo kubanga bo lwe baagadde okutambula tewali abagaana His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu alangiridde okutambula n'abatujju lwe batandika okutega bbomu mu bannayuganda kyewuunyisa katusuubire nti bo tebabatega ebbomu kubanga baali bajja kutega His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bbomu lwa nsonga nti yakunganya abantu bangi Felix Kulaigye ke kaseera oveeyo ow'okulamula mulabe n'engeri gye mutangira bano bavubuka ba Muhoozi bakulemberwa Muhoozi ne banne nga Frank Kashumba okulaba nga tebagenda Ruwero kuba bayinza okukubibwa bbomu tuwanye ekitiibwa enkola gye muteeka gye mukwasa amateeka tubawanye ekitiibwa tukiza bigambo bye mwogera terror threats nyingi muzimufunye reports muzifunye nti akabate kayinza okugwawo temubakkiriza kugenda naye omanyi osobola okuzanyira ku bantu naye waliwo otuuka nga gw'oswala buswazi kyenna ninjogerako nti selective application of the law yesinga okuswaza abakulu ba NRM mwami Museveni ne banne kati Felix Kulaigye police bonna basirifu nga Frank Kashumba bonna boolekera e Ruwero naye nno twabamanyiira bwe batu bwe bali n'ebigwa mu kkubo eryo naye ngenda kwogera ku bintu bitono nnyo manyi I struggled na bubadde buzibu nnyo okumaliriza vidiyo ey'eddakiika 30 nga ndaba Frank Kashumba ng'alyogera naye okusobola okumwanukula obulungi njiwadde akadde ne muwuliriza lwaki yo nstrugglinga kubanga bano abantu buli lwe boogera beekuntana ate baba tebakimanyi nti bali mu kwekuntana naye tubamanyidde nti enkola yaabujjukira wano Muhoozi yagamba simanyika kweza simulabangako simusisinkanangako saga nakumanya bimukwatako naye nkubidde kagamba okumubuuza oba ali Rwanda n'ogamba twagala kumanya bimukwatako tomumanyi tomusisinkanangako ate okubidde kagamba okumubuuza oba ali Rwanda netugamba kikyamu ki mwawulira wane oyo era ow'ekisinde kya Muhoozi Andrew Mwenda yagamba atya simanyi shiba simusinkananko simanyi na nyimba ze yona naye ngamba shiba kiri yalinga erinnya lyange tugamba mukubidde akiri yalinga erinnya lyange okwekunta n'okulyawo tomumanyi tomanyi byayimba tolina nnamba ate gwe okubidde twabamanyira katuwulira Frank Kashumba guddewo nga bino byebintu byayogerako nti Bobi Wine we yali e Ruwero yayogera ebigambo ebiyinza okuviirako ekitta bantu eye Ruwero waliyo ekitta bantu Bobi Wine si yakireeta twalina almost abantu abasukka 250,000 egy'abannayuganda egyafa mu lutalo lwaleeta mwami Museveni mu nsiko osobi mu buyinza njagala okubuuza bonna bonna obote batitookera olutwa bayimirizanga bantu ne babatta ebitabo bya mwami Museveni batulaze bantu bonna bonna baze bawandiikeko ku bintu by'olutalo batulaze kye baakolanga ne baani abatta abantu ekitta bantu kyaliko e Ruwero tekigenda kubeera kipya Bobi Wine ate yayogera tewali webireetera kitta bantu netwalabako ekitta bantu ng'akikulembedde eyasinga okukola obubi mu kalulu ak'ekinaana babba akalulu ka Ssemwogere n'agamba babbi akalulu ka Ssemwogere kangende mu nsiko
nwane okulaba nga simogera afuna obuwanguzi bwe nayo manye kyatuukawo bwe yafuna obuyinza simogera yagaba nedda kati weye Frank Gashumbi kira kyayogedde mbwe bigambo bisiga obukyayi no bigambo bwe bwe like bisiga obukyayi waliwo omuntu asize obukyayi bamuyita mwami Museveni obukyayi bwasize okulaba nga bannansi bakyayi eggwanga lyabwe buli asoma ayagala kufuluma kugenda buwalabu kutetenkanya buli asoma omusanga akuba matatu omulala obulamu bwe nga yekyayi obwo obukyayi tebwenkanika abantu bakyayi gavumenti yabwe olw'obusosoze obukyayi mwami Museveni bwasize mu bikolwa tebugeraageranyizibwa ekitala ky'okuwonyeeko mbu buli muntu alina eddembe okuwagira ekibiina kyayagala eddembe lyaffe okuwagira be twagala oba bannayuganda okuwagira gwe baagala teririiwo eddembe lyatwalibwa dda mwami Museveni nti essaawa zino twogera Western Prince ali mu kkomera lwaki lwakuwagira gw'ayagala n'abalala abasibiddwa mu makomera so pine statements up so Frank Gashumbi eziringanga katumuwa omuzindala ayogere ebigambo byasooka okwogera yeekuntana bujwanga mwereere bujwanga awedde emirimu so tubasaba abaffe mufune omuntu abawabula omanyi Frank Gashumba nakugamba ekintu kino ngenda kukiddamu kano ka message mukamusindikire Frank Gashumba mukama wange soma ku bitabo funa abawabuzi olina kasente akatono tuno funa abaana be makerere bakuwandiikire ng'ebigambo by'ogenda okwogera ensengeka yaabyo na buli kimu naye ogenda n'ojja ne weeswaza bino si bye bibye by'okuba embeekuulo byobeera ku zireedi ezimu n'oyogera ebintu ebitalina mulamwa kati bino ebintu mbe bigambo ebiyinza okuviirako ekittabantu twakirina mu Uganda Bobi Wine si yakireeta okusiga obukyayi mwami Museveni abusize mu bikolwa buli muntu okuba n'eddembe okuwagira kyawagira ekyo mwakijjawo omuntu kasaba ng'agira opposition mwami Museveni tamwagala abasibiddwa ku mulembe gwa Besigye abasibiddwa ku mulembe gwa Bobi Wine bonna tebakukirangako ne bayeekera gavumenti ya mwami Museveni